bali mwaka gwangu mibiri mulala bali balunje nga batulabirira bulungi batusasulira ku n'enfuizi aye buti olwafa twasigalira mwaka yali kunkobanga amaina kangu nze kasuubo lwekyo myaka ndina 14 tufunamu obukalubu obutya okusoma n'okubala ensoluusi okusomera aye buti enakwedisinga nti nife twenka nga wetuli wano balaba ndi baba leta 2023 tufunda twanaze ebintu twayiyoluya twayiye enyumba twagitegeka bulungi banaabaku twazaanaku emizaanu gye basobola nemba kuba ndina okuweereza mukama ambeeseewo obulamu bwange bwona bwona abali businkaku obwaife kubabo babasomesaaku babaaku bulungi aye ife be kuba ndibona nga ndikusubwa okusoma senka ate nga ndina okulabirira abaana bona ate nga zena nali mutayongera nguli pasita tiyali batusasulira ku n'enfuizi aye buti olwafa twasigalira nali nkaali muto okulabirira abo abaana bonabona okufumba n'obakolera buli kimu kubaawo baali tibasobola pasita atuleeterako mmere yatugulira ku makerenda yasobola to ntusasulirako okwesente ku isomero olabanga ebintu ebisinga byandyetaaze nzinga nange mu nfuna yange entonotono sisobola kubimutuusaako mu kiseera lwekyo ng'omwana ow'obuwala yandibadde nga okuba nti basobola okufumba obulungi emirimu egy'okola waka ng'omwana omuwala yaba nga ali kwega okukola emmere okugya amaadi okweyoluya n'ebindi yandegeresa okufumba yandegeresa okola emirimu egy'awaka ng'omukazi aye era tebumala bulungi kuba era mukyala pasita alina okwida yatulabirira kuku olwisi agaabwe nga kati gye bali obulungi bwakyo obulungi bw'ekintu kino bwe nkirabyemu nti abaana bano kiyinza okuba ekirungi okubeera mu maka oba mu bisulo byabakateyamba naye ogenda okwesanga nga oluusi abaana be babeera abangi abayitirivamu ne babula omuntu ayinza okubateekamu ekintu ekituufu weesanga nga era basigala bakyebali awo naye nze obulungi bwe ndabye mu kino nti nenda kusigala ku kyalo kyange mbe walala ne pasita okumwebazangamu ng'amaze okusoma obaakuuku neidembe era wasomesaku weena abaana empisa na buli kimu soma kufuna mirimu mirungi obusawo n'obusomesa n'okuba ba inginiya okusoma kuli wansi mu baana ndowooza asobola okuwaayo nga bisatu bina ekizibu okusoma abaana tebali ku mutindo ogusaanidde kuba kati omwana w'obuwala ngoli bw'aba tasomye fyucya yebanfu ekyo kizibu ky'amaanyi nnyo era kituli bubi era kiri bubi abaana
bulungi na misomo gyange kujya mbere na pasta kufuna mulimo na kutuzimbira mchaji. Okusokera ddala ebintu bingi Uganda wa nitwetaaga okukwatibwako ndowooza kyandibadde na kirungi nga ffe ffennyini. Nze kasuuba lwekyo gwali mwaka gwa 2000 mulala baba neyasooka okufa mu mwezi gwakubiri maama yaafa mu gwomwenda kuba ndibona nga ndikusubwa okusoma nga amaze okusoma